Eyembera yo lugudo lw'Entebe girulimu mu bitundu by'Namasuba ku Batabata. Oluvannyuma lwa namutikwa w'enkuba afudde embebiro bino nga gubagoba mu ggulu aleetedde ebyentambula okubeera ebizibu ku luguudo luno era kata abamu amazzi bagafiiremu. Namutikwa w'enkuba yatonya akawungezi k'eggulo yagootaanyiza kumpi buli kimu mu bitundu bya Kampala n'emiriraano. Abatuuze mu bitundu by'Namasuba bagamba nti obuzibu bwa myala nti mefunda okusinziira ku bungi bw'amazzi agali ku luguudo luno. Amazzi ne gajja nga mangi ne gatwala ebintu by'abantu ne gakosa abantu beso tebasobola kusula mu mayumba, amayumba gaabwe ne gajjudde mazzi. Bigoma bitini nnyo ate amazzi agadduka mangi kuba buli lwetonyayo bwetinya ntono nnyo. Amazzi gasalo kuba kuna chingeri onaba wajjula. Bagamba nti bazze balajanira bekikwatako wabula nga tebeefiirayo kyokka n'omukulembeze w'eggwanga gwe bandibadde basindira ennaku yaabwe bagamba nti baludde okumulaba. Abantu ne tufuira awo abalala ne bafa abalala ne basigalawo wafunda nje bakyetaagisa batekekoko ettaka ebeereko mu wagulugulukuko. Wazibikira wano wakati kane wali ku front page wooteri basawo obugoma butono amazzi tegasobola kutambula. Waliwo n'ekipande ekinene oba kiyite billboard ekyasiguse mu ttaka ne kigwira motoka ezabadde zisimbye. Kigongo Kasozi John Bosco omu ku bannannyini motoka ezaakubiddwa ekipande agamba nti agala kumusasula. Nenga byonna biva ku ki? Omwala gijjula amazzi wansi ne wanafuwa. Timanyi kubanga sifunangako kizibu bwe kiti bwe gusoose mu bulamu bwange ekyokuba nti emmotoka Waliwo n'abalumiriza nti abamu ku bagagga abazzi bagula ku luguudo luno be baviiriddeko emyala gino okuzibikira. Bo abakulembezi ba munisipaali y'e Makindye Ssaabagabo nga bakulembeddwamu amyuka Mmeeya Moses Kanaala wamu ne bakkansala bagamba nti bazzi bategeeza yunula ku buzibu buno wabula nga teyanukula. Wanga amazzi gasazeeko eno pulezidenti ng'asobola kuyita Nyanama n'atuuka ku kirungi mu ki ebyo nati baatuwuliriza ndowooza pulezidenti bwe bamanya nti wano waliwo ekyekyamu bamuyisa awalala bamulaga ebintu ebirungi awali ebitaala ebyaka bamulaga awali enguudo eziri mu bbanga ezitalina buzibu aleme okumanya ebiri eno naye tukakasa sente ezo ze twabateerayo mu bunfe nga tubasaba balina biliyoni 10. Omuntu akola Ntebe Road yandibadde amaze n'otestinga ettaka lya Ntebe Road eri kuba Batabata waagudde mu otandika ku Freedom City paka Ssegukulu tobazi lwennyini olumanyiddwa. So omuntu yenna ati agenda okola yandibadde amaze okuteekateeka obulungi ate anona sente yamwe wa musolo ate ekisinga okutuluma mu Uganda nti sente ezo ezisinga obuyi zeewolebwa bwewolebwa. Batangaaziza nti n'omwala gwa Nalukolongo Channel okugukandaaliriza okugukola kati gukulukuta amazzi gugazza mu bitundu by'Namasuba. Bagupulaaninga bagwogererako mu bitundu by'e Rubaga naye kasita guyingira Ennyanama gubanga ogutakyalina makulu. Tusaba pulojekiti eyo y'okuzimba omwala ogwo gwa Nalukolongo Channel baguteekeko nnyo amaanyi. Nti yunula yajja okunoonya amagezi ku munisipalite tekiniko tiimu n'egiwa amagezi naye erabika teyagagendera ko naddala awo ku Batabata ekyabadde awo ng'ennyumba zigwamu emmotoka zaafunye obuzibu. Batutegeezezza nti newankubadde guli gutyo kyokka n'abatuuze balina okwebereramu ng'enjogera y'ensangi zino obutayiwa kasasiro mu myala. Ekizimba tekinnasamba ddagala kuba mu Makindye Ssaabagabo alina ekizibu kimu nti ebiseera by'omusana wakali yadatuza kumanya ati ntobazi enkube mala kutonya ndanga ebendo bendo ya lufuka n'emirimu zone enkube mala kutonya amazzi gasituka. Kyokka Moses Kanaala agamba nti kirabika Pulezidenti Museveni ebyokulowolereza eggwanga lino yabivaako dda. Kati ekirindiriddwa bano bagamba kwe kwanukulwa okuva mu kitongole kya yunula oba si ekyo bakuleka abatuuze beesalirewo. Pulezidenti waffe teeka kunoonya ayinza kuba ngaali mbu wange. Kinajjukirwa nti oluguudo luno kirujje lugibweko engalo okuluddaabiriza kyokka ensonga y'emyala teyalowoozebwako nga kati gye gifuuse ensonga. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.